Embeera ekedde kuba ya bbugumu e Mityana, abawagizi ba Pulezidenti Museveni bwe babadde bayise ebivvulu mu kweteekateekera okumwaniriza. Bano abadde bakulembeddwamu bbandi bakira batambula bawanise ebipande by'omuntu waabwe ng'eno bwe banyenya ku galiba enjole. Waliwo n'emmotoka ezibadde zitimbiddwa ebipande bya Museveni obwedda eziyitiŋŋana. N'abaliko obulemu nabo tebalutumiddwa mwana. Museveni akikoze bulungi. Kuba okuva Museveni lwe yagenda ku bufuzi yatuggyayo emmanju gye twabeeranga, baatuggaliranga mu mayumba nga balaba tubaswaza, nga twalemera mu nnyumba, twalemera emmanju, naye kati yatuwa eddembe. Era ne bw'aba nga abadde alina ky'asindise ku mutemwa gw'abantu abalala abalamu, bintu bya ssente za kwekulaakulanya, naffe yatuteeka mu pulojekiti ya Uganda yonna nga ekyo kyo kimwebaliza. Bano batubuulidde nti singa Museveni amala n'addamu okuwangula eky'omukulembeze w'eggwanga mu kalulu kano, baagala bakolere amakubo wamu n'okubasembereza amazzi amayonjo. Enguudo bannamityana zituyisa bubi. Mu butuufu lino ekkubo lye nnyimiriddemu lye ligenda ku disitulikiti yaffe, erigenda ku kkooti enkulu ey'e Mityana. Naye tusaba Pulezidenti ow'ekitiibwa, bannange, otutaase ku nguudo, tuli bubi. Tulina enguudo embi, tetulina nzizi. Twagala, tusaba ku buyambi bw'abaana, naddala ffe abateesobola nga nze mama muzungu. N'ekizibu ky'amasannyalaze wamu n'ebyobulamu, bano baagala biteekebwe ku mwanjo mu nteekateeka z'alina. Kino temuli mazzi, temuli malwaliro, tetulina masannyalaze. Alowooze ku ffe abantu aba wansi abali eno mu byalo. Twetaaga amasannyalaze mu kitundu kyaffe n'amazzi, naye ddala okusingira ddala amasannyalaze. Amasannyalaze tuli bubi nnyo mu kitundu kyaffe wano nga ffe. Era baagala bazimbire amasomero, naddala aga secondary wamu n'ag'ebyemikono ge bagamba nti tebalina. Amasomero nago bagongereko. Tetulina secondary mu kitundu kyaffe kino. Essomero ery'ebyemikono tetulirinaamu, tetulina masannyalaze, so nga ate ebintu byandibaddemu ebiri ebisobola okukolebwa. Abakyala mu kitundu kino bagamba nti bafubye okwekolamu omulimu, naddala nga beekolamu ebibiina okusobola okwekulaakulanya. Bano baagala bawole ssente babyongeremu byongere okukulaakulana. Tulina ekibiina kyaffe okutuwolayo akasente. Kati abamu tuli basomesa, ssente tufuna za mwezi, naye bwe tuba tufunye kasente ako kasobola otukulaakulanya. Ate abalala bamusabye bwa minisita bw'abavubuka okwewala abatuula mu ntebe ne batakola mirimu gyabwe, ate n'okulwanyisa obuli bw'enguzi. Akola bulungi, abaminisita abakyuse, ashyireho abavubuka baagala gukora, batarya inguzi. Ekyo abakimaze akyuse gavumenti, ashyireho abatyaka, abarenzi, abavubuka basomye, bakorera eggwanga natwe twisize. Ebyobulimi nabyo bano bagamba nti tebisimbiddwako mulaka mu kitundu kyabwe, kale ng'asaanye okubyongeramu amaanyi mu kisanja ekijja bw'anaaba akiwangudde. Atukolere ensi, atukolere ebintu ebyetaagisa nga gwe byomanyi, ebyobulimi byonna bibeerewo, atukolere buli kamu kayagala ng'asooka otukolera kabeerewo.